Nkwebaza okulaba mawulire agabuutikidde nze Innocent Tegusulwa. Ekimu ku bintu ebitulemesa okugenda maaso kwe kuwulira obubi. Ekituleetera okuwulira obubi kwe kulowooza nti tetweyongeddeeko tetusenvudde. Akakodyo kali kamu abakusinga kye bakusinga. Tuyige okusanyukira ebintu ebitonotono. Kiki entegeeza? Mukama bw'akuyamba mukyalawo n'azaala omwana. Achievement. Bwatuula achievement. Bwayavula achievement. Tengerere achievement. Bwatambula achievement. Bwadoka achievement. Bwayogera achievement. Ebibyo byonna byonna byenjogedde abantu tebabiraba. Kimala mutuukako omwana we nga tayogera n'alyoka amanya mbu Katonda gyali. Kimala mutuukako ng'omwana we tatambula n'alyoka amanya. Tuyina ebintu ebitonotono byetufuna. Abantu betusinkana mu kkubo n'omumanya n'afuuka mukwano gwo achievement oba ofunye. Kati ebintu ebitonotono tetubiraba. Ninga okulaakulana eringa nju. Nti ogenda otekako bloka emu. N'olaba ekizimbe ekiwanvu nga bw'olaba mapeera. Kati bino ebituyamba bloka emu gwe tomanya nti oyongeddeko bloka emu. Y'ensonga lwaki owulira bubi. Y'ensonga lwaki ogwamu essuubi. Y'ensonga lwaki obivaako. Tuyige okutegeera ebintu ebitono bituwangula. Bitusanyuse. Bijja tuwongerayo nnyo. Toli mwavu. Mutwe gwo gwe mwavu.